tuli bubi abakyala mwenna bannakazadde b'eggwanga nsinga nnyo okubaagala munansonyiwa ovuma ebitundu byammwe ebyekyama ne luusi ate bimpoomera nnyo ensonga kimba adressingina kuzibadde mbikozesa nnyo munansonyiwa abalumwa nate mukibayi bulungi tesayisobola kubeera temuliwo naddammu abakyala naddiramu abakyala benyigidde mu politics kyamaanyi nnyo gye musinzidde okubanga mulaba mubeera abakazi battu ne mugamba arabas kamwekunganye mbere nga mubeera mu struggle kyamaanyi nnyo kimubeera mu struggle every fucking flipping day ne mugamba alright tujja kuya tuliye ku vibe ya kasajja kano then ne mukobamu ne mugende wakyagula wabeera live ne mulaba ne mukakobamu ne mugende wa buli muntu balumbye ne mulaba ne mubamu abakyala mwenna tubaagala nnyo naddala bennaku zira temugenda mutukutuladdewo mujjabu ensoko muba okwa dressing abadde ba baby mwe abakyala bannakazadde b'eggwanga ba sweet ebinyonyi the whole wheel birds bakawboy mwenna abakiza bakazi bamwe okwenyigira mu politics kyamaanyi kubeni Uganda osobola okufa n'olekera omukazi abaana yeetaga Uganda entuufu so omukazi wabanga yesibye ku politics manya waliwo ekigenda mu maaso waliwo byayagala okubeera nga gusa yasobola omuleka mu nsi n'atoba n'abaana yeetaaga Uganda ennungi ng'asobozesa okusomesa abaana so abakazi mwenna ne bakawboy mwenna abasobola okubeera nga mundaba you're straight up tubaagala nnyo CMW kaakati mwenna abakaneegattako tulina obuzibu Bobi Wine agaze nakola statement badde manya asaaga manyi bambi osaaga samge manyi ngeje Bobi Wine ono ngeja je mwagala mwenye usinga ngambo bade money mafula juo thing nengenzo okulaba muganda wange sibi akusaaga nti oyo kiwandike kifulumiziddwa nga kigamba oye bintu bizze biddiringana biti ze manyi okulonda ke bagala okwongera obo okusazaamu nze nkulabira zwe bili kasanta iko kulabanga muso sirika archbishop nayagira statement iti okulonda bakongezeeyo kuba bannaddiini bawulizibwa nnyo ne wajja waate oluvannyuma omuntu ajja n'agamba nti naye ate mumanyi Bobi Wine talina kujja mu Kampala kukubiira mu campaign talina kgenda Masaka talina kgenda mu district nga Ziwakiso nze ntandika okumanya gye baagala okiteeka si byakwogera boogezi nti no basazizza mutagenda kubeera ne olwo gye baagala okigusa gye baagala okigusa nze mba nalabyeyo dda era nage ifula bazoko ndeze ne mbagamba nze kubabuusa olwo gye baagala okigusa weewano akulira akakiiko k'ebyokulonda isi byabakama nga we beeyita byabakama ngina soka mbabuli ekintu kimu nti soka tali ku side yaffe nga abawakanya opposition abawagira Bobi Wine oyo wammana akolesebwa omusajja ayitibwa tebaza buhulwa Museveni simanyi gwita lirinya kweba Museveni amukozesa akozesebwa omusajja gwe bayita Museveni so byabakama yenga ye byabakama at this time bawe tuwogerera siye muntu goyinza okubeera tumuliralingako muno asulo tuyamba okubanga tuvunika government ya Museveni ekisooka nawuliddeko ko amawulire ameekusufera nga nonsubira mbula njagaba wambujjuvu kuba ensi yakola ebya detective ebyo byokunoonyeza bibwino nawuliddeko ko mu kino yumbye bajja bibagambe ebyo nabiwulidde nenga reliable source nti family ya byabakama basooka ne bagifuna bwetuwogerera eri mu State House ku Gani Point nti yeri mu Gani Point bagiwamba nenzijukira okulonda okwaliwo kuli okwasooka family ya Kigundu bagiwambanga ng'agenda okulangirira basooka Museveni n'asooka agifuna n'agizza ewaka nakulira ku mata kuba omusajja agenda osinga okukola essente oba asasinza okukola essente mu ministry yonna mu Uganda omuntu asinga oyingiza essente ye chairman w'ebyokulonda omwaka Uganda weebeeronda bamuyiira kibayita omuliri gw'essente kuba oyo okulangirira obulangizi aba akulangiridde asaba ssente zayagala ne gavumenti emukozesa byeyagala n'aliisaawo oyo naye kisanze nnyo omukisa mulungi nnyo tulina omugigi guno ogwebereramu ogulaba ebintu in a different perspective kati omugigi gwa Bobi Wine guli bwe guti nti asomyeko asobola azaalaba obukodyo bw'okubeera nga bwobulu atubuulira mwe babagamba nti nno nti Bobi Wine tasobola kubitagenda kubeera basazizaamu kye bayita campaign z'okubeera ng'onoonya obulumi bitundu nga Kampala Wakiso manya bino ebyobeeramu abantu abangi bino tusuubira muno kigenda kubeera abantu bagenda kuzirika olw'essanyu bagenda kulaga Bobi Wine namungi w'omuntu agenda kukuŋŋaana alabeere nga ayota ku Bobi Wine for the last time nga tannayingira State House Museveni akoze bw'ati yamanya takyalina abantu bamwagala n'agamba nno waliwo kye bayita scientific elections certificate election bagenda zikolera ku TV ku radio kola biki Bobi Wine bali bamanyi radio zennaku zino zonna muzimanyi bannange radio zennaku zino e Uganda tosobola kugenda nga gwe Bobi Wine oyogera kyonna kyoyagala ira radio bajja suspending abajigalewo ba TV oba nanyini bajja kumusika oba Bobi Wine bajja mukiza kukola kali Bobi Wine yekwata ekintu kimu kya kino kye tuliko wano which government cannot tame
And because Museveni n'abasajja bamukulira abasajja basiru nnyo. This is why obe basanga bawandikira Mr. Google sa. Tuyabe ku bantu ngaba kakensa bapenge balumbuye. Tukoye badi stabilizing ensi yaffe. Because of these few individuals we are having a lot of things going on like abantu bali mu kubatta, abantu baluzinga obulamu. Bweto government we wandikira. Government wandikira Google. Government bweto wandikira Google. Katungula go butaso mobera abantu abakulira Museveni obutavu obubalimu. Kati Bob Museveni wamanya nti no Bobi Wine yona. Nzira Museveni atende ngina kusoka kutwala. Do you know why today I'm very happy? Nti ebintu bebagamba nti no tebisoboka tebisobose. I have never seen Museveni ngali ku panic ngaino gundi wabade Bobi Wine alese panic. Bobi Wine has underestimated Museveni. Obulamu bwe bonna mujjemu engoyi Museveni asigadde buteye. Bobi Wine ye musajja azze n'alaga nti no bikimu kisoboka. Ne babaga manta sobola kola sente talina senza agenda kola mu campaign because I remember a bunch of fools, idiots. These people are call themselves analysts. Boja ngenda bakola video ne baga mambo. You need the money. NUP you need the money. Mutu use wakati. Tutu use wase NUP tu use wabaga magabu ne byali bya sente. Bobi Wine yabagamba nga kijja kugwa nenga mugamba mbwa mudda wano ababuza mbulabadaba style he knew already nje omuntu ayagala change tewetaaga ose n'abantu bali yekwata where is mudda ku mudda etuse yabwadeko na updates waliwo buli ati bazisonda Bobi Wine yabagamba ina kibayita mudda ku mudda mumbulye Bobi Wine kachanga teka mudda ku mudda acha atusewa muli one bazisondera but because of God's grace kitambula ku muzuli kiti ekintu kitambulira ddala ku muzuli so Museveni is wondering buli kintu kyonna kisibye asse ku bantu atiridde abantu ba Bobi Wine abwagizi bakubi amasasi ni broad daylight Museveni abatugumbudde Museveni nasse bannaddiini bonna abadde babeera nga baagalanye bamuwakanya bamuzata bonna ebotwogerera bali eri muganda wange nyino zirembekera mukoka basajja batu babattadda bakasirye eggwanga berwana nabo abantu bakkiziganya naye yabattadda Diza likasirye eggwanga nga kugamba yabeera nga abanywa amasada ne Bobi Wine ngenda njaliko Bobi Wine bakuba amasada yali mwana ayogera nnyo Bobi Wine obulamu yalina okumutta nga bwakumakasire gwanga gwa kumutabani wa disrespect yabo na yabajjawo bakalisa bonna bisere yabajjawo kati Museveni yebuza kiki ekiganye what is the next public munchi kozi nkutte ku bantu abadde ko ne Bobi Wine mbawadde sente still amanyi gengera bwe yomiso This is why is ensiba mbagamba di Museveni ta competing na muntu wa bulijjo Museveni is competing with the God himself nze neita Lucifer nze sitani asinge wokunti nze simanyi balogo simanyi basamize nze ndi musajja mubi nnyo nze nchasinze empise mbi ku dunia ko ndi musajja mubi nnyo nze musajja wagayisaga ononyo omuntu asinga agayisaga bize singa agayisaga nze sitani ali munze mwabikira n'amaji ali munze yetolera munze neze ndabe ekintu Bobi Wine katonda wakunze That is why abantu ba enyale mugamba nti no Bobi Wine tumusinza katonda because mwete mukitegeera kiri mu Bobi Wine ebintu byazakula all these miraculous things byazakula all these miracles happening mwete mmanyi wakyazabikula akoze n'ebintu mwe byabale mukula mu investinze ne sente mukola ebintu Bobi Wine abikozesa God's grace manya katonda Bobi Wine abikobe n'abimalawo Museveni oliyo kati otunula matanka ne webuza kyekiddako campaign mugenze ne muzikola mu embirire mulimu abantu abazibe wateekateekamu mulimu ono omwana adduka emisina ne police gwa mutekamu abadde akola yali akola wambabazi mamuli bajayo Katumba ali abeera akola wambabazi uyu Katumba mwamulita muloza muno mutaddemu Bobi Wine omuyaye mbu abeerenga distracting abantu ne police Katumba ye wali mabudanga distraction nobody cares Katumba oyo abantu bamuboka basigala ku Kyagulanyi mulimu n'abantu abazeba amuliyati bani befu kati amuliyati ani ayinza okumulonda mutaddemu n'abantu mubasekeni nze nti no babeerewo bajeno simanyi bikoze ebikyaba bannabwe bali ne mukoddomiwo ono omwami ono omulema yani ono simanyi tumukunde bonna we bali bakoba ne batuuse watudde terikyali aboogerako ne kambiza bwe tuzira bati balina abantu na yo mjunchi line erimu jitukuba fina jitusinza ya Bobi Wine ya inawa kati go to deri numbwetenti woge uda wago chimanyi you don't need to go to rallies okadi twasuka batugamba wali mwakola pressure betugamba Museveni kanonti netugamba abantu Museveni tacha asobola kuwangala myaka 5 nga tannafa ne mutu wakanya netubagamba Museveni ono kola bu pressure po bonna yali akola bino bazakola bakola pressure ku nyumba ali mu bawudisa ne Museveni tasobola kutambula district nazima longa anonya kalulu Museveni health wise mubi agenda musajja mulwadde ayina ebirwadde inazimba katanye engalo zino zonna Museveni aggwawo enapeeruusi sikini gundi na kansa amukubye ne tubagamba musimula ba pressure pezo wakyaze kuba agenda kwebuzaabuza nti ndakyaso ndakyasobola idea Museveni atabule district nga 5 nga anonya takisobola manchi yakola nga basawo bamugabe mlo tukyasobola nagamba tuyite mu scientific elections spice scientific elections tabenga tugira ku TV na ku radio because yakimata tasobola kubeera mwezi mulamba nga atakuka takyasobolera ko ddala
kati gwa competing nate muvubuka muto ye Kaliba Bobby yate Kaliba namulaga nti no mama ngambe temumpadde sente zanze nja kutambula kati bazo kale bamugamba mukati utambula ulagewa kuba Museveni atambuzaga propaganda abantu ba NRM batugamba nti wave eri mu city kwaje yatandika nti no waguno wave NRM bino byo wave bya mu city ile batambuzaga ebibozi byabyo nti kiwevu kyabwe kya mu city emugamba ebu kyalo tekiriyo nezimaye mu bombi ate babimanyi ngemeno Bobby Wine atandikide wa campaign ze Bobby Wine okulaga Museveni ndi Museveni fara Bobby Wine atandikide wa campaign ze Bobby Wine agamba kisejja na kutandika mu Kampala ngwero omugezi wabo kwa mu Kampala bakugitandika tyani tuse mu byalo Bobby Wine yandikoze campaign yeje mu Kampala bagame mu Kampala mu abantu bandifudde omutwalo ogwe Uganda Bobby Wine agamba bino mbimanyi yatandikide mu byalo era campaign ze atandikira mu byalo kati Museveni azala abantu akasajja buli bamukageze kalimawo omanyo kutuuka nga kasajja kalimawo nga kasajja kalimawo nawo abasajja bayimba Kyagulanyi mu byalo byonna kabe expose nze batuuseeyo Museveni nga ye musajja abadde akeera okuteekawo zi patrol buli kubo ku blog nga biswaza n'okuswaza how can a presidential aspirant oba candidate agenda mulalo okunoonya abantu mu blocking from addressing the nation naye Uganda ekoze ebintu byonna ebize biswaza nga boba Museveni akoze ebintu nga bimwanise nga nakakiiko kawubyokulonda konna kalambika bulungi nnyo nti Bobby Wine bwoti bwogenda okutambula Bobby Wine gundi gyolina okutambuliramu Bobby Wine nuva mu kino ekyalo ojja kudda mu constituency yeno ogende mu district we bamuwone wine otambula actually nga sinatuka kuno kubyamukama eyandeese omwami byamukama yabobbu naye yabawa nti mujja tambula muti ostopingo ky'omusajja agenza okunoonya akalulu gavumenti ya Museveni byonna ebikoze ebiswaza This is why nze mwetula muntu wa ogira Museveni ndaba nga talina kyayinza kungamba kujja konga buswavu bwe kati muntu wa Museveni agenda kungamba ndaba nga omuntu obuswavu bubagenda batunulira kati buswavu tebalina byakwogera tebalina kyakutulimba ensi yonna ebikusa amaaso kati yebagamba mbuno bwe talinayo bululu gyasookedde Museveni has nothing to offer bavireja bonna babuuse kati tabu wejjidde Bobby Wine amukubye gye yagamba nga nti no tasobolayo Museveni atuusiza bamutuusiza lipoota nti ba tewakyaliwo kati kyolinda kireo kujja kukwata enguguzo n'ogenda rasita nyampulukuka kove mu Uganda ogende bamubulidde kale bamugambye akituufu nti yitamu rasita nyampulukuka ogende lwakitulo bagenda gye bakuzaala Rwanda ddeyo bamubuusize bamulaze because kati kino ekiriwo it is evident enough nti kati Museveni takyalinawo kyayinza kubeera nga jjawo kalulu kati bamubuuze bamugamba olaba akana keezeeyo kati ki ekiddako mu rasita kandi munnaye tuogerera campaign azireta mu Uganda manya zeta Kampala asembera kati mu kibuga ekyala akimaliriza wawulidde eti nne ekyala akimaliriza wawulidde eti nne ekyala akimaliriza kyekiba kiddirira what is next omwana asembera ajja mu kibuga kati nga manye embeera za dikiteeta nga bulijjo embeera za dikiteeta omuntu atakkiriza ako gamba mbu eno system eno batule ya mmotoka bo be batugamba tukkirize mu nso mu mbeera ng'ezo kati ssaawa yakujja mu kibuga taata Natasha akubaganye mu mpale Tata Natasha akubaganye mu mpale abuswidi sibe balina buno obuswidi nti balwana amasulu gakaze alipota bajimuone bamugamba gakaze amasulu bugamo kaze kati akaze skin cancer zemu mwana jja mu kibuga you know what that means Bobby Wine is arrested one we bamusiba bamu arresting ukauka Bobby Wine okumusiba that wasn't a campaign mwana bekyaliwo mwala bekyaliwo mwala bekyaliwo nga Bobby Wine bamusiba ekyaliwo mu kibuga wakisika just kusiba busibi kati musoke munoonyerezeemu ko nga Bobby Wine anoonya akalulu ali mu Kampala omwo ayita amaze kukola mu campaign abayisizaamu eggaali patro mwegezezzaako gaana abantu okumulaba ini Kampala ini Broadire mu Uganda ffe mukimanyi ku Kyagulanyi mumanye ekiyinza okubeerawo kino kyonna Museveni akimanyi ndi campaign omusajja asobola ozikula ne zitambula mirembe kuba yasinga abantu mu nsi muno Bobby Wine yasinga abantu mu nsi muno kati Museveni kinakimanyi naye atya kamera za Al Jazeera CNN bagenda kulaga namungi w'omuntu
afa kasajja Museveni ajanna munji w'omuntu kamera za Aljazeera kulaga kigenda kubeera bweru because Bobi Wine if he steps a foot in Kampala. Do you know what bayinza coverage ozinzo? Do you even have a slightest idea? Image yo gikubye mu ekifaananyi na munji w'omuntu ayinza okubeera mulaala eyo. What Aljazeera and all this CNN wala could broadcast. Ekyo kintu okimanyi. Chilingeza Museveni chimuswaliza dala because when this is the touchline. When wali touchline when wali okwambula Museveni zivestize na masulubu gonna mutwala nekiwata nekiwata baby tumuzaye lwaki tulanga aweddemu wano wasinga okutya kati wanalabawo wanayina okublockinga what do you think I am surprised? Video yange nyasemba okukola mudeo mujirabe nabagamba Bobi Wine campaign ni Kampala. Didn't I tell you this? Wujikiteta chaizo kukiriza omwana amusinga amanyi okumu exposing in the middle of the town mu Kampala city. When Kampala is the capital city of Uganda, omuswaze nga CNN. Do you know how many international media houses is this simbi wana amakande Uganda okulaga ekigenda okubeera mu Kampala Bobi Wine atuuseewo? Do you know how many media houses ezivu ziri eri Bobi Wine eziri awo zisimbi amakanda nga zirinze just Bobi Wine asembereko ko mu kibuga? Chebayita okwambula omubbi mu Stenseni. Museveni banegera mwambula mu Stenseni. This is omanyi sikola ko video nga ndi musanyufu kubanze binnebize bikola mbiraba ekirala. This is the art. Nanza bamukulu lumbi ekine kintu kibongerere mu kona obokola video. This is the art. Waliwo ekintu Bobi Wine kyaza prophesizing oba kyaza abeeranga asomesa. Buli gyabadde atambulira njagala mu mpama tulaka mtukano kakulu nnyo mukatambuze zemba wache ndowooza ojja kumbulira obapengo oli mukyamo bole sigamba mboze ensingo tutega nenze nkyendowooza waliwo pulani oba omuwaato kwa government okwefuula nti nno ekitandise kati Bobi Wine tajja mu kibuga nti batufaako nnyo mu COVID okumanya obuwuttaavu bwa president waffe gwe tulina n'abantu abamukozesa oba n'abantu abamuli okumpi bonna bawuttaavu oyakuŋŋamba nti nno Bobi Wine gyabadde mu bantu eri Uganda olinako ekitundu ky'ogifaako kyokka ekyenjawulo tulina omukulembeze omuwuttaavu nga yakulaga nti Bobi Wine gyabadde yonna yonna embala gye basibuka abanyankole abo tabafaako ne balala COVID kuba badde bagatandika ni big numbers so mwabo mu Kampala bokka basinga okufaako kino kitegeeza omukulembeze muwuttaavu nnyo twana extent okulaga nti nno COVID yajja buzibu Kampala waasimbye amakanda litali idiots at rampage in the governance ekino Bobi Wine kyagenda osibuutulula uprooting all these idiots naye ndowooza yange eri bweti Wachi bakitandise today tutandika okugatta ebintu bino ng'abantu abayivu oba abategeevu ng'abantu abazaliddwa mu Kampala ffe tuzadde zenzi wentebero ntosobola kuntwala speed era bw'ontwala speed nkusala emisinde kati ze bakusalira emisinde ze ngamba bwenu Bobi Wine mu byonna byazaatambuza e Uganda eyo ba mu campaign z'abaddemu abadde alina ebintu byajjayogera ne mu bikyenkize ekibadde kisinga mu buli campaign gy'abadde akuba azaabagamba nti bw'osuula akalulu tovaawo awo penge nganza omusajja omulabanga omuyaye bagamba ki nti Bobi Wine waba yabagamba bw'osuula akalulu tovaawo kitegeeza mugenda kubeera bangi ku polling station nga mulinze kalulu temwagala bakabbe gavumenti eyagala kufuna gap muwulire gavumenti yagala kufuna gap weesendekereza abantu ebagambe nti bw'olonda vaawo we munaakuŋŋaanira nomujja kusiiga abantu COVID awo webbira akalulu enyo kukigira stambuza message eno twogera nno ng'abasajja abayaye ne tubabuulira bukodde bwabwe bwonna tubumanyi agenda kubeera kawu bwamu kamanzi gye ng'omuntu omukulu mulwa okunywa ku video lya Cipriano nziremu statement eyo nkulu yankizo mananga atanatambula kugenda kokkekolosha baliro balina kye bayita bushoti buli obukuba bulaamu abakolosha yeah nziremu statement eno mwe mujja kukiraba nga bagamba mbuno tiwaliwo muno gye Bobi Wine talina kubeera mu campaign za mu Kampala mutalina kusembera kubeera ng'anoonya yakalulu mbabuulira kino mulo bakimanye bulungi abantu mugenda kubeera ku polling station mubeerewo we butebuti nga mulinze kalulu kamwe mulabe muti gavumenti enoonya enkizo y'okusenda abantu ku polling station ebajjewe bagambe mujja kudda edda nga tububala ebagobe waawo wegenda okubbira obululu. It is not just bino byagamba nti Bobi Wine talina kukuŋŋaanya abantu no
omulamwa guli gwa kusenda abantu ku polling station baveewo nti okasuula otambula ogende whereby Bobi Wine yagamba nti is the opposite kyembadde mujja mukola ekyo ne bababba kasuula oyimirerewo kakuume. Can all of you stay at the polling station now ne batabagamba government ndo mugenda kwesiga COVID mu day ewaka? This is what the government is trying to initiate mu bwangu nga 14 tennatuuka mu bwangu nga 14 tennatuuka yagala kufuna mu watu agubakalulu bana abasajja buli bibanga tutubiraba bokama nti bwe talina kujja mu Kampala kunoonya akalulu yeri gye babadde banasiba na Uganda boti balwala COVID naye bw'okitulina munyera bigger picture enoonye ng'egyega mantu butagazalinga mu bintu this zeemanyi zetasobola kulya oba kuwangula Museveni azimanyi Museveni ayinza okuliwangula mu Kampala muno nga tumwebaza ki manyi atokoze lwaki batandikiddewo okuba Masaka ne kwali akatalegemmana kannakiwala gye kasoso okuba Museveni asobola wangula mu Masaka mu Baganda abamukuwangaki lwaki Wakiso lwaki mutunulire ebitundu Bobi bamuganye Museveni asobola okujja wakalulu n'akawangula akakuba Bobi Wine naye Museveni asobola okubbawo obuluki muyamba mu byalo swate gyazirina ezo kwa mu byalo ateeka buli polling station eziri fake mu Kampala muno tuli mu bastar basajja abagezi tosobola kubbawo kalulu abaana bakooca kati Museveni ayina okumakinga sure agobawo abantu ku polling stations okwo batenge okuzannyawo ebintu byabwe. And I'm here to warn you, Museveni. About the why me I prefer. Ye president wangu wecha asechi bino bintu tubira bira tujja kugeranga account mojja kuzirwalisa. We are going to sensitize people. Tubagambe nno wavaako dda. Kino tukyaki nze newendi banfudde njala mujuye kimuti penge abagamba Museveni yavaako dda. Naye yavaako atya yavaako osigaddewo. Bwogenda tolyonzi. Deus alikorosha. Kwangu lya rasta Deus alikorosha bakaita kamaraska. Kwangu yanja kusala kenno kambe bugule bungi kamaraska. Okasanga korosha. Nebitugamba basajja abira basajja diti ni nasen. Akuma mulungu nalusania no ambizimbu nze si papa. Kakano mwana huyu alikorosha muganda anga abira nowe naye atambuddemu alikorosha anonya kasana. Ne mugambi akane tenga naye weita mugaga. Tulina na gundi ekutwala Juba. Omuze si papa ani ulingo omunio. Nzire mu setwe je bagambi. Museveni mwamututte dda ne mumutwala naye omutwala otya ng'oyimiriddewo bannange bw'ovaawo kasudde mu toyireti bw'ovaawo kasudde mu toyireti omanyi Bobi Wine kyategeeza okujja mu Kampala muyinza okwebaka muyinza mu okwebaka ebintu byasanguka dda before bagamba ngeri asinga amanya ali president Museveni kuddako kabaka ne kuddako Bobi Wine 3 mega people mu Uganda Museveni yali akulembera ne kuddako kabaka wa Buganda ne kuddako Bobi Wine 3 mega people bebo list njidamu Museveni nga number 1 kuba head of state ne kuddako kabaka wa Buganda wade wali mu kingdom obula buna tusonyiwa kino kidala Mlimbu kingdom bula nechi munatu sonyiwa I'm not creating tribalism because you change muogera nekino kyawa bakabaka mubenda mutebi ya soba yawaba yabasuka wobo nabakabaka kiregeze kabaka wobo kabaka omuna nsonyiwa mwira kingdom za mwene bwafe mukimanyi bulungi nyo kabaka ate wafiye asobola okuvaako ekintu kyonna e Uganda omusimwanda mutebi asobola okuva mu firimu ezitasoboka zemwiza nosomako n'abazukulu bamwe all other kingdoms so gende bubimbo bulira amaze kabaka wa Buganda musajja asobola okuvaako firimu etasobola kuggwa awala kingdom na mujatu kati mbabulira zali pillars esatu waliko Museveni waliko kabaka waffe ne kubirako ne Bobi Wine baganda bange ebintu byasoba mumuze ebintu byasoba bityanze mbawe ati nze ebintu mbiraba bulala nnyo the moment kabaka yatandika okubeera ndakyayogera nga Museveni n'ayingira mu Buganda n'agiwamba waliwo kye bayita Kyagulanyi Ssaabagulanyi bonna yabakuba eggaali nziremu ajasinze okubeera ow'amaanyi e Uganda awe number 1 today the most influential person in Uganda and he will always be simply kipuliti musajja wange osimba odduka emisiri ne bata very sorry oddukidde emisiri mu Uganda Museveni watakufiridde utakuwadde ddala akayumba oli eyo lyabalugu I'm very sorry nzikulu mukazi nzikulu yatuleetera emidaali yali azaala omwana kati omwana mzalire mu kkubo olubuto lwaviramu mu kkubo egyo abeere waabwe ekkooti talina ddala akayumba wa nzikulu I'm very sorry mukoledde eggwanga ebyo naye temwivunyeemu
But I'm here to inform you now, today, right now. Zembena baganda banga Somali wano bembera nabo abayirani bakubuza uzi Baby White. Bamina kumwende bachimanye Uganda waluche bayito omusujja. Bayina twakula tumanyi mu amasanyalaza agachasinza okuberaga abanyi gabajinja go sega kyali masanyalazi. Amasanyalazi kati bagayita kyagulanye gakuba. Gakuba high voltage bitano nkaga mu mwenda. Gamu kubine gamu ali mu state house nebisawo byesene zimulemi okulya gakuba. Munange pira bwecho byade imidenga abantu basatu bwe ina bakube gali bonna. Ali Museveni number 3 kabaka wakubiri. Bobi yabakube gali from nowhere. Bonna nabayitako. Kabaka tukomeza mamula bamawuli ate bamwe nti bamukasi bamutadde ko simanyi guni kati yabantase mwerusa. Bonna Bobi yabakube gali ne very silent man. Zi. Oyo mumanyi. I am very sorry. Abayimbi baji nyonza muzendi musajja wa big talent nyo edikisa mususu. Manye musajja asinza okukola ebyamagezi. And I'm very happy for him kuba yeba mu technology nga. Museveni namuwawa buze namulwalya za awards. Ni Museveni edikeza I'm very happy for you to Museveni ngera kumujja kunga gwamazo kwa technology nga. Otherwise there is awards that beat wali ogena zimbira bwe. Nego ofunye omukisa. Nja kwa technology nze during his exit. Yes, nzikulu yali avuddemu olubuto recently. Who does it know Zikulu? Go to Genesis Book of Records of Gulinge Zikulu. Jakulaba Uganda, Jakubalita, top shatter, Zikulu, Baman. Tocha, Chobola Kunyumia Museveni ku Bobi Wine. People will vomit. Go to the days when we used to say that's a fountain of honor Namunagani, fountain of honor Namunagani. Currently, no. Not for them to expose the Batambu, the Uganda has no president at the moment. What president? President are contesting a president. Museveni says they are contesting the Mukulonda, Mukaruru. Singa chitegeza nti ate wacha contesting up. Esawe no Uganda teyina agifuga. So we speak freely because Uganda is a free land. No. Teyina mukulembeze kati Uganda says teyina bira na president kana kasira ke tulimu akokulonda. Teyina agifuga. Teba kulia sente. Nechi kumujibudi dawo muza ndimo president Museveni temudda mujimu address ga ndize president Museveni. Si president kata as I speak. No. Uganda teyina kati president sawa zero. President omujjo we 10 tomumanyi buyajja. Sawa ali namba sachaze chikome ngaga mwenda Somalians Eritreans bonda bamanyi nze nkubi akalulu kakiza besije mbadde omo history I'll forever be one of the legends amagical character wise neze babuli ndo musujja gwenda funa ku besije gwali gwa mayi ne guno musujja gwa kyagula nyi mubi gukudukanya we are necessary odukana basi because nubu oyo musajja manyi nze ulaba ndi bulaya wano manyi bankuba ki tubadde bulaaje banga damba myaka 10 fabalude myaka jiwere 10 onjo ombunyo kuba n'ensigo ne zikuba bato kyasola koyima obunyo bukubya abakazi abana Uganda abali wano n'emisino jonna jagongola kijiringa jabanite usango omukazi nkuba kiriza kuzira buli kazi yabere bulaya beka oboyi bana basibati mikira muna mbuli aba visit ozino omukazi Uganda nga bakatuna bula China amazali ku kimu kiri butana de bulbana nyoso omukazi avudde bulaya jango omuzino buli abanyogo gemisino jakalo bagiti abera sino ice enako emmere yo mu firiji ebigaga betulya nzinda kujembadde manye mu Europe wa ge masanyaza gaziga tukuba naye ate kyagula nkasya yajja yatwongera bongezi butiti yatukubira ddala guli amuzinze gakyagula ngati ko digama tukyali na Yesu biridde kandi tubambire ebintu byokulongosa toye tukyali na Yesu biridde wakati tubeera tuvugira kuzina enguudo nga zituvugira ko kuwano akasajja kajja from nowhere ne tugamba sick Tuli kati muli reality yennyini nabanga ndabba kuba reality paka kagenda kuzo mwezi 10 nezi mujja kujiwulira fesubi twalifuna mu kyagwe tugamba nti alright nga ne bitu bitwebuuze bituli ku muwongo tuwebuuze bitugamba but wait a minute ono kabwe tabadde miziki tabadde muyimbi ono kabwe tabadde munyiwanjaga wacha no yakabwe ate Nuna banga imani kwa yari yakajja sijja kubalimba mana jo mi ate nalina ge nalimba nyindi bya kiya just uyaya ali mu just film ze bya ndongo bicyayina bya isa Allah akbar goli mbera kye kutude bebe kule ekirevu akuzize ebirevu bye byakakoba tebikutuka ku myaka nkaga mwenda omukulu munna birevu tebikutuka
Kyagulanyi amukutudde ekyebuli nnaku buziwe n'asiiba agira bw'ati amasuka aliwo ekirebo ekigudde wansi bikutuka bukutuso ono omusajja alina kyaleese aexposinze eggwanga Massabadingo nti ewaliwo omwaka Basipuliano gwe boogedde ebya kisiru basigadde ku kawundi yaabwe nga basoma z'essapuli ne mu gigi Kisappuliano waatuuka ekyalaateka okwogera ebyekisiru obasajja bamayinja ababalemedde ku kituufu musajja atankalagiza buli muvanga ku musajja najja n'ekintu kye ne kijja ne kitabula buli omu. Nulaba analyst from somewhere nagamba nza Museveni's analyst sayibu enyalemu analyst nga ensonga zaawa temulinsa nenga jabuzi wano nayogera yogero just bagala kubeera ko kopezi mu kamera nenga talina kyakugamba talina kyanja mu Sweden tuje tuyita private account oba public account oba savings account mugambe wabanga mu Sweden oba baddeke bulayo yakulimba limba agira Museveni akubikuli ku account labe buziro obuliko tekuli tekuli ali yala nenga akulimba tekuli byamuka bamukala makumulaba ne bamutana yuwa mana taina kyatugamba neze byamuka maikani there you know chekobuli rasta muli muno omuntu nga someone has still has a choice man byamuka still have a choice man. This generation mwizo okugiyite yokusaga don't do a mistake olangirire Museveni nga byakalu Bobi Wine ngamu kubyakalu sina bya land slide wala nga kamukuba gundo tumuli mu ya land slide Bobi Wine wangu de by Ismail byo tebiri mu land slide bine ebintu betwogera Bobi Wine agenda bakuba by 99%. Bine ebintu tebiri mu nagamba mu stories de ebintu kama yabira byedensi yabira byeda there is no any mu supporter right now nga level de tumutegedde ila any mu bantu besigaza je nemigunu egisiba je okubakerere ku social media yo tugitegedde tewakyali muntu ayinza kulya kalulu kati mwagali akawangula Bobi Wine naye this oli manyi byamuka mu kifo kyoli mu kitegera kiri it's a critical position no but you still have a choice okudduka sura office bagenda kukuwe sente but Uganda will never be the same again ogenda kakasa yosonga chini kugambye wandikutte simu n'ogamba omusajja akuwa abaana aba bali mu state house kuba mbuli bali abducted bakwata abaana okuva ku mukazi paka ku baana bali mu state house kubira Museveni omugambe kwata abaana bange obazze kubanji manyo being blackmail bakuteeka okutambulira ku gani point tosobola kudduka gwanga passport bazisikadda kubira Museveni omugambe obonzi tanzita kino kyotaddemu eno office gyontaddemu nzibu kuba muganda wange wolinze mbawamma ne bakuteeka mwagalagala nnyo ebifo oyinza okuba kifo kye wali wagala okubeera ku Kongo kwalira mu government y'omukulembeze wakiteekera ekifo kye bakuteeka mu taato ojja kukitegeera ngenda kuza omwezi 14. I'll be here watching and I'll come live on Kugambe. I told you so. Kwa kifo si kijamu naye kifo kye bakutaddemu obeerenga osobola okubeera nga Bannayuganda obagabo bafuula abasiru bakutadde mu kifo nga mulimu gwo tewina kubeera tiddo gwakubeera gw'amazima naye bakuwadde ekintu ogambe nti nno entuyo z'Abannayuganda and the dead are waiting to be liberated gogenda kubeera awo bagambe nti nno nedda Museveni awangudde ogenda kulaba kye bayita Abannayuganda abakambu. I'll be here. Bagenda gamba totiisa abantu but I'll be here telling you so. Guno siba bulijjo bana abakajja nti Besigye yabeerangawo ng'atugamba nti nno w'okutubwaka naye nga petrol stations ezikola abantu bamukubamu ebituli bagamba waliwo akawanya akatali katuufu bano beebamu onazze si wa bulijjo ogenda kakasa kyova nze mbagambye buli kulonda mubadde mugamba nti someone muntu anoonya akalulu yeetaaga trillions and trillions of money. Bobi Wine yakugambye ku budget yabadde ya ssente meka yani azimuwadde ono mulina okwebuuliza ebibuuzo eby'enkizo ebimu ono we tunaamufutyanka ensi enaabeerayo emu. I'll be here sigama bonne one. I have people in Uganda and relatives. I have family. I have a big farm. Era mbera ngamba mwana. Nsi yange genda kubira. Meze njira. But you still osobola okubeera mu Katonda mugulungu osobola okustopinga ekintu kino. Nze kyonje kubulira. Nja kubeera no bagambe olaba Uganda akyeta banguse tabanguse kwagwe byabukamu. Tajja kutuula ku ntebe y'omu Museveni. Siku Bobi Wine. And we have plans zetu nalishinga because tuze tubakubisa plan okujjako dictator kasobera nga batatu wo mwanjadde tosobola kumujjako Bobi Wine uda tayandi tuseneno yonna wala kankubuze goza Bobi Wine kachanga abeera okunsi tayina obikolo bye byali akoze mbisira byenga akyali muyaga how come se wali uchikesi yonna yavuddeyo bali evuddeyo ate nga bagezezzaako mu sawansi nkulago omuntu yajja yeetegeka omuntu yajja yeetegeka ne mukazi nababuuze wali olabeko omusajja nagamba muze ex boyfriend was baby tamayine wafukisa I'm sorry to say this but tunulya buli mukazi yenna ajja ayogera ku bintu bya politics
buli mbizi yonna emufuseemu emufuseemu bonna kiwala bonna bonna baba bazinidde mu State House buli muntu yenna yonna ajja ayogera bakusaasira bonna baziniddwa buli mbizi. Tell me any man was ever saved with the baby today. Nkulaga omuntu ejjejja yetegekera omukulembeze ffe tumulaba mujja tulaba ng'abayaye n'ebintu ebintu tubiraba tubimanyi. We can tell a presidential material when we look at one and I can tell a person who lead Uganda mwena mwewunyi I saw this man nze siipira lipira ze ndwawo ze mpaka na nze banzala kuwakana nze nembe njala ennuma n'ompa emmere ngamba sinnalya enjala tennuma naye ng'ennuma neze ndimba nze just kindimu bubezi kiri kye banzala nze ndi mwana wa muwakanyi. Bobi Wine nakkiza sikyalina kyempakanya okuwewakanya mbanga yewakanya mpakanya my own existence okubeerawo kwange embeera kwegamba nange ndi mu kuwakanya. Tell me one. Mukutte osimanya omusajja wa Bobi Wine olwoya buno mugambe mbuna abadde mu money laundering naye gwe mbuulira ne watabayo na snitch n'omu mu kampu ya Bobi Wine agamba nti Bobi Wine jajja obuyambi tewonavayo na snitch n'omu amusnitch n'agamba nti amu7 ogenda kumpa sente nyingi Bobi Wine agenda kumpa ati Bobi Wine gundi banna bateradizemu balukaida abazungu we bati ne we bati but you all speculate nekiganyo okugatta omuntu bwati amu7 olaba video yangu y'omuntu omuyita wa bulijjo nga nkimanyi olina loleza emmotoka gy'oyinza okuyira omuntu okuwa just information n'eriiki nga Bobi Wine omusiba obulamu bwo bwonna. This is how organized this boy is. Nti n'abantu abamuli ku lusegere abuzibwako siniki abawa information gye muyinza okukwesa eri mponda n'akuteekayo. Nkulagajja naye wezeetambula. The person you consider the joker. Nkulagajja naye nga wezeetambula. Eri clean. Nze nina ebintu byenda bakasajja kano naye nkyali ngamba ne man for real man kana akajayi kabala ekintu kye bayita ssente kyekintu omuntu kyoyinza okuwa ne mukazi wa munno n'akuvaamu. Today the richest man in Uganda is President Museveni. He can do anything n'omuntu akuuma Museveni goza edi muntu ayagala nnyo okubeera mu saluuni omwo n'abanga asala enviiri goza selected Devi ayagala nnyo okubeerawo nga Eva yabeera ku musiko mulasita we. Olowooza abasajja bange abasinga okuba ab'amaanyi bawayiso baprofesa bange baluuya bashamimu malende bagala nnyo okubeerawo Eva nga babeerawo alinnya boda ajjayo baana era vyagala kubeerako nga basobola kumuyenga basomera bwereere. But I'm showing you omuntu yali awo nga si mwangu nti n'abantu bye bamulabamu ekintu eri ayinza kumuvaamu. Oyo omuntu aba wa bulijjo era bavudde mu Bobi Wine gye miguuno egyatasobodde ekitalina gye gimanyi kakyanga mutwala abantu badde beefula ne bamanyi Bobi Wine kyama kye bali babawadde. Tell me nze ani gwe munenye okukkiriza mu Bobi Wine who I am? Nze ani gwe mulaba ng'omusiru kale kambeera omusiru naye I'm a proud musiru bwe nkubuuza ebibuuzo ebyo nga temulina ansa kansigale ku mulamwa. Gweri naye emyaka 10 nga bakuba endongo mwamutwala mu myaka 10 mutalinamu kyama kyayinza kubawa lwaki tabavadde tafuuse wa mugaso. Nze ani omusiru ayebuuza ebibuuzo ebyo naye mbabuuza ne mba temulina ansa nsigadde ku oyo. Nze asigadde ku oyo kitegeeza mulala fune ku ntongooli ansa muzimbuulire mugamba Museveni osiiba oganda tetukwagala ukambule tukwagala naye gwe mbuulira ebintu biibyo oyo Bobi Wine wa bulijjo bye babagamba mu Bayibuli nti balijja nti mwabala bakadde abasinga baliva mu mmwe balinga wano nga bakuba wano nga babasanyusa akuba asiba nviiri asiba mbala limba bam. Little did you know Tine balamu kwe yagamba ngaawo nga mudiibuda nti ekivulu nkigula mitwalo 5 ajja kufuga bitambula bityo fune katongooli nja wagira Museveni talina kyangamba twabambudde ddala tubateeka wali
mbabulira ebiseera ebisinga olina okupasinga respect nomanya omuntu wali okyakusinga fe tuli mu society entono wano tolinda banga ngenze neŋŋamba nti mukyala vampina ali bwati ne bwati yomanya nti oyo mukyala wa mukazi wa legendary n'abanyinaze ba global greatness awo n'abamalayika abafife wano tosobola kubayisa mu maaso bakkoni nemmanya nti osooka n'omanya mulimu bajjajjaffe bannannyini bivulu nga bakuze nnyo tosobola kumuyisa mu maaso Jibu Katende abakutte buli muyimbi n'amu opportunity ejja mu Bulaaya tojja kujja busimanyi ofunye simanya kitabo ka ready passport mnawo tandisa oteeka mu visa oyita abayimbi omanyire ba Jibu Katende sisobola kukkiriza kumanyira abasajja nga bajibu abadde abantu opportunities ne banditaze emirimu gyabwe bagikoleko ke Uganda bagala kulaba ku Uganda empya tosobola kutta abasajja batukirigirizamu nga bamuzaata n'obatta bussibo you can't you just can't brother you can't yo gomba buli omuntu yagala kubeera ng'omutta bussi you can't kati tumanya abasajja abakkiriza mbano ba Jibu Katende basobola okuleta bano ba Bobi Wine mu Bulaaya kati Jibu manyi kyalabu kyawulira okulaba omusajja bebateeka nga bamu opportunities amugamba jagose kuba na Uganda biri Kampala balaba omusajja mulemeze nga Bobi Wine agenda okubeera president Jibu kimwa ku maanyi buli promoter ina kimwa ku maanyi buli akoze ne Bobi Wine kimwa ku maanyi kuba mu mwamukkirizamu before all bayimbi bonna abantu abalala street ata era ndi musajja munyivu nnyo bwendaba omuyimbi sawa zina yeekuniza nga ali awo asirisi kuba temulina gye mugenda ku there is a life after elections ne mugenda tugamba ki wano wali ebibuuzo wano mugenda kugwa there is a life after elections mu Uganda mugenda kakasa that's why me just one large up uno ababira ne Bobi Wine mutambula naye bakabakko wana sera ku kabakko nga akola kulonje nekino kinne buso muyimbi kati abamaanyi nga bajuliya nabo nze nkyalinamu ennyiki yazaala dda ne Bobi Wine bakubeereddemu bizimba na situka mwana endoboozi yo voice also matters ne musirise mukuma mu bitibo oli mumbejja since when sindi nakulaba ko luliwo yotanga okutabuka mu konja sake ekiyaye mukuba leso no muyimbi nenga ba Mickey Wine obeera ko dina bo mulali rasita mwana sindi vayo abayimbi kino njibajjukiza bannayi waliyo obulamu okulonda kuwedde abanna Uganda mugenda kubagamba mutya mugenda kugamba butya abanna Uganda musize business buli alina business nga omuntu yagiwagira buli alina business nga bana bawolo lube muyita nti nino n'ekivulu muligenda kakasa nti n'abanna Uganda baavaako kino nkibabuulira kuba omu ku mmwe azivuddeyo bakwatira bendera nga representative aguse eggwanga eno to the promised land muganya omuyimirira you cannot show us it no olaba musobe muganya okuyunitinga ne muzuyamba omunnammwe nti fe tusobola obasupportinga mugenda kakasa tugenda kuba buli kivulu kino nkiddamu omulimu ngenda okuddamu okuwasinga Allah ntuusa nti bannantemula ngenda kukuba buli muyimbi yenna ateekayo longi asimulabiko kyagula maris kusiga buchayi kukwata kundidinya le musize tuina akabondo ke tutegese mugenda kawulira ga tusiga buchayi ke muzimbe okuna ke tumenya nze bukimanyi sibagala ba muziki mwana sibagala nako tugenda kungakunda ku muzimbe otukatanishinga bulike muzimbe otukaza wansi kusiga buchayi propaganda omuchayi obulimba abana babasomenga ko ebyo mwenna tugenda kusiga buchayi era mutanzo okwebuusa mutanzo okujja opeje ezizo okuleeta obuchayi emu mwagirwaziza ne tugizimba zina mugambe kano mukatwali nufuna nezi message wano mbuzimanyi kale kama soke mbasomere mebo message wano bwenzifuna bawamana email basigazi email muno ino Facebook page yo gikyusiza naye waliwo abali abakyusa naye zo kibeetagisa okuyingira mu email yange okubeera nga bafuna nozigundi eyo verification kati mbadde kikamanda ba this is your password confirm yosiba yuko zibita nendo nga mafumbi kade kibagulako just number ya simu yange nagundi bali mu kunyonya bagudde obugundi lewa memuhuze no message yo manyo ulaba bobeera mu document ziroza nti kitawagenda fuga yebyaka ebiri nti gojjo omwe wambise omuyambo okubeera nga agenda mu international court afire mikono gyo tosobola kumuwa utato olimba
Uganda is too big okuloza ati nebya mwegenda kubira byansikira nnyuma ne Uganda banyivu mugenda kakasa mwe guno omujiji babi byamuka malasta mze nkubuli rasta nsoro kujja ngamba re ndo genda kakasa anti Uganda will never be the same umusosoro doti asobola okubira mu kikuta solago kati kankubuze Cyprian agenda mu sirikiti ati ndebagenda mufumita biso Cyprian agenda mu sirikiti ogenda musanga mu nku kati bamugenda mu ati ndaba bagenda mu kubabiso atambulira mu moto kwina n'abakumi nola bayatidde nasoma Bible ekifuula nnenge nga ina kankana mu mpale amanyi Uganda eno babira ku TV ne balaba Uganda wetuuse temuzanyira ku ndowooza z'abantu temuzanyira ku bantu ba bulidi lemuloza nti no temusobola kutandika kintu kyonna ne mukigusa mumulawo wana abantu bali wano bakyali mu firimu bwe mugenda kuza omwezi 14 Uganda will never be the same again video mujize I'm not security kandi no Batiste mujja kakasa atoli namwe va kuli okuleta leto obumoloka moloko obwo bwa police oboteke mbantu to Batiste diseti no moise byo kulwaiza nyo mukanga aba Uganda babitegedde mwe muli batono ate nekira Museveni kyatategira kile kimu Museveni abamaje balina ne abantu abamuwagira be bakyasinza obutono ku bantu ababona abagala aveewo awo mugenda kusanga wo film ne resistance mujja kujiwulira era mbadde nsaba omuntu yenna atagenda kulonda wandi badde oli nnyonnyonyo jeno film ogirabire wano fe tulinze mu Bobi Wine nga alayira twebe wotave ku ntebe eyo one by one will get out of the house badde ku ngudo jja kakasa tugenda ku exposing okugenda kulaba boyinza kufuga mbizi media houses all are them bali ku ground wali era ndawuli olone chikwekwe chigenda bajana iso okujja mu Uganda muri ku ntebe ya poti omuntu wajanga bazasema ngudi mutazo ba questioning mubaga musabasema ibutazo bateka ebintu twe wanyi muba blocking make village nyingi za zedawe Uganda yeah alongambe nti ndoto onombulira bamusiba sawa yali eji kwali buyiseko butigiri just buna kiseka na atabuka ile wote era wangamba nti ndota wamale naku biringo limu kayumba wegalide okibuga otiddeyo nakula video nembaga Bobi Wine bamusibi obutigiri bwalitako buna kiseka ne kyankalana Museveni amasumbu negekala emisaide giyika era bwenjo bwe ndayogera nemugamba ndota nembagamba bamukutte nti Bobi Wine bamuteka bamusibi bamutwalawo nembagamba mulima nti Bobi Wine bamukutte nembagamba obutigiri bwino kwitako buna Uganda won't be the same. Kya nge chipira chimja wacha tangira wachisek was Uganda the same again Kampala. Tebamuta. Kati ate cyali kituza. Gezo kwate mukaru. Ugameja abana Uganda befirizo gendo kukula. Abalinze runo nakunga 14 bakusiburu kuba kujje ku ndebi. Aberekereza byonna bina basimba layino mu musano ba mu nkuba. Basula akalunga baka wakyagulanye obafuti ansi. Gwe omanyi kye bayita olunaku yo bayita olunaku mulindwa nga 14 kusaasira olwogenda kubeera webbanga ate Museveni nakukwesa abasirikale agenda bakujjako kusaasira mwena babebe kulu bagenda kubajjako abasirikale ate mwe mukyasiza okubeera bakawani kati bebe kula ikanidde yogende wakiseka toina musirikali necho gano omusirikali twala yaga nnyo idea yu Bobi Wine bebe kula twala yaga agannyo wakiseka naga agayuga gatwale ye wakiseka toina musirikali yakutambulira koyo ojaga kasa nemwe namo yuwa n'obuzika buli muntu tetoyiza kungamba nti noli ku kitufu ng'ogira Museveni ng'olina obukuumi kitegeeza kiki kyakukuumye ekikukumye kitegeeza abantu bagala okukuumisa tebakwala Museveni twala yaga nnyo nja kutya kusasira genda yonga ujasi oli moto nekende ya Museveni genda yota iko kuleba ekisiku kubukabwe bwe tuli mu buntu muri mbuyumba bamwe muri mu 6 muzina ndakazi bagenda kuvayo no bali rubuto ni muzadde bo Museveni obopya judgment day is on the 14th. Genda yo
osanga omuntu abadde Bulaaya lasitanga Bulaaya mulema. Do you know what it means to admit that you are failure? Mwachi segezo gamba nti nambe failure. Ati chogendo gambe gwanga. We have brothers and sisters seeking for opportunities okuja mu Europe wabere na Saudi Arabia kubira nga they are making ends meet. Which chogendo gambe gwanga. You probably can admit nti nambe failure, I failed, ati chogendo gambe gwanga. You a nuisance. Wali badde wagira government empya zisobere ngo sobola okweza obujja. Osanga ba cowboy basajja bakulu ebulaaya yabale madda. Feje tuli tutoba because we don't give up. We believe in the prophecy. Batukiriza batugamba nti no toyina kubeera pambana mpaka wowangula. Sente liko myaka. Noonya mpaka. N'okuba baddeko kene emyaka egiwera. Envizi kumeze mu matako zikiridde owulidde boba mu famira mwe temuli bagagga okwoyo weekyaye. Baguza obuswazi ogenze. Bavubuka bali eyo bitukola babeeramu. Batwegomba dda. Zino gwe weegomba zino bino byenkola munne wa character gye weegomba eyo mbusimanyi zijajjamu essaati. Oyinza okubeera eyo nga munne wali wanneegomba buno obusonga butono nnyo. Nze kimbeza kuno njagala jasi Uganda mpya. Oyinza obutandaba era ensonga kiwo batondaba. Kikulumya ate mu binjo kikulumya omutwe. Buno obusonga butono nnyo buno. Abaana gye bali bakyali emyaka 5 mu Buwarabu banoonya ssente. Tekyandibadde kityo. Negokkiriza zikulemya ate okyatugamba ki? Tosobola kutugamba kintu kyonna. Temwina kye mugamba ggwanga nammwe muli ba failure. Okkiriza oli failure ati nalemwa. Kati kyogamba eggwanga. Leka paba kyagezako tulwane. Toddamu tebasobola tuteeka mu gundi yeemu. Gw'ogudde oganya okuyimirira. Neffe tugamba nti netugwa emirundi 10 tujja kuyimirira. Gwe mulawo gwe tutambulyako gwa Bobi Wine. Kale byakayimba kasituka tutambule. Feka tugingira mitima tugamba no. Wano waliwo ekituufu etuli tujja kukijjawo. So sente ate wakyaliwo kituufu. Musaaga. Musaagira ddala. Musaaga. Fe we tulitambulira ku kodi za kasajja. It doesn't matter how many times you fall. But you wait to wake up and walk again. You kodi gye tutambulirako ya kasajja mwana. Gumanyi kodi zona ekwotambulira. Kati tujja kweta character ng'ekulumya nnyo omutwe nga obeerawo nga tojagala naye ng'ogamba omusajja ono munnange era bwe kiriba mpaka. Tulina ffe kodi gwe tutambuliza obulamu, kodi gwe tukubisa. Family wise bya kodi. Financial katambulira mu kodi, tosobola kudda kumanya amatatu waffe. Tosobolerako kumanya naye tubeera. Kodi kati gwe tutambulira. Kwebeereramu nti Bobi angambye kwebeereramu teri muntu genda kuddamu kumanya wembeera mu Sweden kati eyo nenjiteekawo. Nze Bobi yankyusa nnyo ntambulira mu kodi. Kyensonga kinja kugamba oba olinawo gw'omanyi mugamba akubuulira penge wasula akutwalewo today as I speak. Ntambulira mu kodi z'akasajja. Wandye ku ntongole. And you pay. The Bobi yankyusa. Uli entongole. Ono ofunye omukazi w'ettima nagamba buwambu gw'ebbakuli. Kiki nyinza okusangayo? Ekisinga entongole. Nyondeeko omumwe wabeere mmese nsonema. Naye omutuyisa bubi abakazi oluusi. Nanirira NUP tosobola kunchallenge ngotya. Alla gwera baskin muzuli buli kimu ndi ku muzuli. Amanya gongo boga amanyi ogamba amanyi mudongo bage wait. Tukibira ku private konto kati. Oja sobola. Oli ku kichamu. Andi mosembera omugaga nakuwaya 5 nze bibeera siringi 5 ebya corona bivuga mu mafuta kuva wano paka wali. Bwe mutulira mbera nkusinga omugaga. Nze Bobi yankyusa buli kimu ntambulira mu kodi ye. Kodi ye. Era buli cowboy nango ino omukazi omuyisa obi mwana terera Bobi is an example. Bofuna omukazi gw'otandise naye ne musalawo okutambulira ekintu otanga ya family musobola okwachivinga bingi.
kati ntambulira mu kodi ya kasajja bwe nzira mu okufuna omukazi nafuna omukazi abere ya Amsterdam na Kiganda abere mu CPO kazi wa sagala mu balaga nina yatayise okubeera nga tambulamu tula ndaba je tulaga gande enanzo bulamu tanzo okunyine nava ku banyanya nava ku bazungu kubeera ko bezebe kusambuliza obusa koyo kubeera nga bino kiko mukazi akusambuliza obusa bamala mutebo mala ndibo basambuza busa ntambulira mu kodi ya kasajja je ntambulira mukati ye balumi omutwe kati ye balumi omuntu mugamba akasajja kano storage ndi ku kodi ya kasajja je katambulira ko kata kasajja ekangamba ekintu sizoleya nze Bobby bukyayogera kutukubeera ku mwabagamba mukuma kaluleze mmanyi ndi yakyakibagamba kimanyi bajja bagobawo bababba akalulu kale nze ne mbabusere bagamba akasajja kategeeza kino bannaye temuvaawo zitambulira mu kodi buli Bobby Wine kati nze copycat bo buli kyakola zenga ze chibuzimbulu kusanga neteeka mu systems ende kati nefula robot muli mu sipyo kati ndinga kiro bosiyo no penge wali mmanyi nefula robot bagamba weberere mugenda olebulira abantu gyembeera kati bakuleeta omugamba asula mwogo omuzigo kukuba ekifaananyi omugamba asula wana nkudwe sente nkotyera nguluyimba nalulira nti weberere tambulira mu kodi ya kasajja tokyasobola kuddako kumanya ne information eri bweti yadde neemu bweti otya tokyasobola funa information neemu bweti ekyokusiba sente nti waali awo muzibinga agenze embidongo ne bannayuganda anywa mwenge how kuki yakyuka rabadab style n'amabaluwa egagwa si wasula mpulira muyomba kodi gwe twadda kati nadda kuba Nakiganda nakuba okunsambuliza obusa kwazi ndeetaaga Zana municipality nga Zana yonange nino gikiikiya sebo nino juzi ne kubeera ku president we Zana olwa biyita ab'eggito tosobola kubeera president wa ggito z'Zana ezo zo nzaagala zange ngenda kuziwamba seetaaga bintu bingi nnyo mu gavumenti ya Bobby njagala just kitondo kya Zana zagenda kifuula Jinja Industrial Town Zana Lubowa Seguku Kajjansawo nawe njagala nga nze ntwalawo ate we munyiza zolo notwala paka mu kitubulu ne musaba nga president ne kitubulu kwa mutwale mu fugi eyo naku airport ne ntwalayo shit bagenda te kumumpa Zina bwere banga ngampagira bebe kulu wane banga. Nenga simayi mwone ko chichamu. But if I don't tuwira okwa obunde ngamba let me try to compare and contrast wana masajja bensi banvuma. Nona banjubisa ndi go singa bloga singa. Ochimanyi jatawa jakata koteko ninga okoba wonya. Ngama yiwe kyogera. Nga kigamba otali shingeri nyali omuntu. Olwo chitanyo. Mamuza Bobby Wine musiro kugamba ati upangisa abasajja okulwanira entalo. Yali yamusoma mu manyo yobutitizo yapangisa wane mumulwanire entalo ku Facebook yali yambangisa mu yanfulembo. But little did he know. Yali amere ne kusekuse sabola kuchukira ne kuluma. Nahinga nyizo okubuuza utundu ya bukazi bwazubisa kati mama wabanda ngenda ko muntu wala Los Angeles kati Bobby asobola okugenda wonna wali ndaba Bobby agenda mu State House woli ali mu size side flower atabulangana kila kumacha kwata magic tabulangana ebyo bitu ndubwa bitachabi sobola tabi wabakozi kila sizali nyada mwana ndabo mukazi wa Nubia ni mwana taswa na kubitinga mukazi wa Nubia ni tude mwana obuvubuka bwetegeka dda tulya family zaabo mwana obusajja bwetegeka dda obusajja bwa faya mwana baddevi mwana uzizo ku mukazi wa Devi gwazino izo bugeza ku oyo omusajja bawaiso abusajja bwetegeka dda bugenda yinga ziconstituency nga mwemu mwana nzeneri banga mukatona busigena no nyambo sede singa one of the richest blogger mu nsi muno wako continent kuno nenga tubeera oko bebe kulu wapi
wapi babeeranga ojjasera ensonga kyobalaba balinda abeera otalina mu buli muvannyuma lwa myaka 5 mbwagaggali yalo gaggawalira mu kalulu talina yitsa balabye omusajja wezana omusiru Yanga Mbulu tali ku mwetto Yanga Mbulu ali wali yayiwawo omubiri ku Bobi Wine abeera ku kiro Eva zana ffe tumanye tuva ffe tuli baana ba ku luguudo muganda wange tubeera baana ba bibanda bya firimu tumanye tuva sigaze ndi musajja mugagga nnyo nabeera bintu bya kisiro bena bimalyamu obudde mu promoting ne gwe promoting BET mulemi ne Eva yaguleka internet yawe je oberenga otekenga mirode nga chokomenya kutera yakantu nze gogamba okutekinga mbu ndinge tujye award yokutekinga kikicho nze mbere kukubita monyiga tiki sebo nzengo irayo ngana yaira ku internet emara solo okutekinga Eva tujye award Eva ze nizo kutula lombo yo yagwa lombo tekingire gojye award muzebe kukubita mu ndinge vote ewe ebikumala mo Okyasobola okukasanga. Okyasobola okukasanga akasajja. Okyasobola okukasanga. Kaduka emisini. Nkugambye ne Museveni akimanyi Bobby kati yasinga amaanyi mu Uganda. Kaba kubi gani kaba kali kamukubiramu eggaali. Bonna kaba kubi eggaali. Bonna ne kaba kali kamukubiramu eggaali. Yeah. Gona the days twabiranga tugamba nti bwende be Bobby kata onda ikabaka yabyonna. Zinchaddawo bosinza bikristu bine bifaranyi faranyi. Zikati ndadda ku kiwuggulu. Nayinanga bane basimpula. Nze ndadda ku kiwuggulu. Nze nsinza kiwuggulu kati mumbeera amaanyi gange nze ndi wa biwuggulu sapule nazisuula. Mwana banga byo zenda kulanga zali sapule kati ndadda ku biwuggulu. Biwuggulu benzikirizamu osonga za mastani agangange gangamba. Ekiwuggulu kiva nze ndi wa biwuggulu. Nze ndina okubeera mwaka wuggulu. Kiga na amaso gange gemulaba bakaze moza ya amaso zimanya mwana amaso tara nze ndi mwe kiwuggulu life yange ya kiwuggulu bintu bode bedatsala okukiriza musikiriza mu bintu ndwe bibesiraba nadda mu kiwuggulu kati sapule bonana kasukeri yesonga kiba sipu yano balumba season nyumize be stories kiwuggulu mamuja kuddawo nze ndi wa biwuggulu kati byensinza olina okubeera mwe kiwuggulu ekitundu nze magambe ze nsinga empisa embi Zine life yange ngaliawo siri musamize ne ndina guyisa nzira nina life yange zino kubira mu ino zendi wachi uguru sisi dawo muno mbulire batebe meso masapule so yikola bijja stama osmanyo stama osmanyo osabi sisi abisobola nadambi uguru kati Ekatonda wange mwe namuteeka tonyumize zo stories zo Mumuwolera za wadi nze olina okubeera mu ekiwuggulu Amaso gano gabeera mu nyumba yange gawuggulu agagamenke migensinza kikabonero kange je muberero mu awadi bachambulira ebe bekisiru ndi mwe Cyprian nze ndi mwagayisa gange Leto dawo ogamba omusajja kiwa mwefu nze ndi mwe ebiyisa byange nze nganze ndi mwe ebiyisa ebyange tosobolira ko nze ndi mwe ebiyisa ebyange mbingaze Ira mastani gagambe bitana biri byali byaka bijemu bishandelia nebejjamu nefuna bensinza kati shi Nzirawo musibaye zire sapule mze some sapula ba Cyprian atebuga ne weyonza sapule zonna zisoma nazimegera na damu la tusiri wali akalinga ali muri wemmana Nze tinafuna kisoro kyensinze ngamba all right Abantu bangi nyo basinza mbintu webiti ne webiti zire kanfune kyensinza Nze kutula maso mwente life yeyizo okusirana Ebisirane bindi munze Era nsonga kigamba mu 7 kusawa zino wino okuva kunze ebisirane biri munze abantu amaziga gabweze nkabiza abantu amaziga ebisirane bansindikira ebisirane n'ebikolimo n'ebiddiza ebiwuggulu n'ebibizaayo Nze bachantiisa singa tebanfuna Mokoza isi munoza ko ita Yusufa ndimba. Nze ndimwe ne kusinze okwangi.
okwange tosobola kuva eri n'ongwira bya kisire ensonga kimbalumya omutwe ate nga nkyabalumya omutwe mugenda kuddawo munyike lumbe wa ssaawa meka mulina okuwumbula siyingira essaawa ze lumbe wa ssaawa meka tulina ogenda mu kirasi ya lumbwe saagala kusobwa kiggula luggi owulidde Bobby balongambe Bobby bamukola ki mulimu ngambi wano mbupenga olimba ate se nnyinza okulimba n'ebiwuggulu byange wano ebimala ebirala biririddawo asooke nguleete wano ekiwuggulu kimu just kulaga benzikirizaamu wano abaana bayinza okulowooza mbalimba bajjirayo ebiwuggulu byange bali bayinza okulowooza nze nina obudde awo sirina obwo obudde kati eno awaadi eno teva mu nnyumba eriga ekifaananyi kyali ki nze nina ebintu byenzikiririzaamu nze nga nze ebinsanyusa olina okuba naaga amaaso ensonga kimu entunula mu mukazi bw'ati asooka n'afuuyisa bufuuyisa gamba nvuuka alina amaaso ttaala nze nzikiriza mu bino kati byensabira wano we nadda era nze mubeera nga mwagala za awaadi kati wano we nadda okiraba ekyo olaba amaaso ago bwekyo wembeera n'ensirika kati nze osobola okujja n'ogamba ogenda okungwira mba nkulaba ekyo kye bayita ekiwuggulu ala ali mugiba ekyo mubeerera mu tsimanyi mugundi zammwe eyo mu lockdown bwe musaba biikira Mariya nze navaaku Bobby zivingi fair down President is in trouble. Hey. Bana was on saga. Eyo gye mubeerera mu lockdown bagamba ye pace down eyo gye babeerera mu lockdown bali mu bufeeka akaawo nti wale wasinga okuba akaliro awe tuli biibyo ebiwuggulu waggulu nze life yange ebintu byensinze tosobola kujja nontwata okwatangana ngugambe nze ndimu olusitaani nze ebintu byange birala nnyo tosobola kubitegeera lwaki obuza kipenge tabana mukazi eva ndali mukazi ayinza kujambula mbwe nasetolingawo naye myezi 6 n'aba naye oba mwaka bula jayanoba amasinnamu agandimu nze amasinnamu agandimu Oze n'okwesanga nga nkulimu kudigira nenge kikuli munda musota gwe kukuyingira gwe kuli mu kuzira nga musota gwe kuli mu kuzira naye guloza penge yakuliko abanga bade bamusazeeko ebyo bya bulijjo nenda mwe bya bulijjo temukanga mukulembesa ina kyagenda kuba nemba buli kimu oli muganda eya tubeerera mu lockdown tubeerera mu bendava tubeerera mu lockdown President is very safe President ali safe kakati baganda bange nga mmaliza tulina okulinda nti lumbuye mulina okulinda lumbuye mulina okulayikinga page ya Kakensa mulina okugobera Mapo Media Geto TV ne Mr. Frost. Yanga wange onyamuteka mu simu Mr. Frost. Santi nzansanyusa yakola interview nga tubeerayo. Ate n'abantu kati bensinga okwagala abasinga okubeera ab'amaanyi ennyo guno omwaka nze bensinza okuwa awadi agenda giwa abasajja bayita Basaabazondo. Nze Basaabazondo be bantu bange guno omwaka. This year Basaabazondo be bantu bendabye nti bakoze. Abavuka balese kye bayita art atagenda kubeera tukugwawo those people so creative ate b'amaanyi. Nze guno omwaka Basaabazondo. Awadi yange wenjiwe y'omwaka bagezi batula ne bayiya ate muganda wange si bangu bakucupula
Aha. Waliwo mpadde kiwundi ekiwuggulu awo. Style ya kiwuggulu nze n'ebintu byange byensinza tebajja kubitegeera birala. Birala nnyo kati omuntu addawo nagaboneka nakasajja stories nina agayisa gange n'omuntu sobola omusemberera. Kati abasajja abo bali bansembeddeko beebuuze leka nokachali ziki. Munnange nga tonnajja nno kunsembera. Nze life yange nakuga ate abantu be nabbirako ko ne mbagamba. Kuba nti bakabalidde ensi. Nabagamba nze kibeera ku nze tekivaako era kiritambula kityo. Nze buli wembeerawo ndowooza ku nze kitambulira ku nze. Nze nerowoozaako nti kino kyange. Sifuddeeyo ebeeri waliyo kyobeeri waliyo kize nva ku kyange. Nti kirina okubeerawo paka. Ekyo kyange kyenvaako kale bwe tokitegeera. Gulowooza oba tayagala oli abeere oba tayagala oli abeere oba ayinza okutya oli. Nze kasambanga ekyange kyendiko. Gye mba ndagamba ndabayo. Nja kukibeerako mpaka kibeera ku nze. Ekyo ekiwuggulu.